abalubengula nti omuzungu yajja n'abagoba n'abatwala mu malungu ettaka lyonna eggimu n'alyegabira. Bwe yamala okulyegabira kibagamba nti gano amasamba g'abazungu mugabe g'abagobako. Ekyo abakulembeze ba Buganda baagala kitugamba nga kimaze kutuukawo balyoke batugambe kakati tutwerwaneko. Naye kakati wabaddewo n'obusobozi bwoga nti wano Omuganda ayinza okwekwatawo n'atandikirawo. Era lwaki otuula mu kifo ng'obusobozi obugamba nti ogenda kukulembera Baganda tobulina ng'otya? Lwaki otuula mu kifo kyabwe? Oba obaliddemu olukwe oba wabulabe nnyo n'okusinga omulaba ali ebweru mu Baganda ajja okubatabaala, kuba gwe oba wabulabe nnyo nti gwe kennyini osobola n'obbawa obutwa. Oli bwagamba nti bawa obutwa obubawa basobole okuvaawo gwe ofune kyokola kyoyagala. N'olwekyo Abaganda ffe kennyini tusooke twagale eggwanga lyaffe, twagale okulinunula, tweweeyo, tukkirize ate obuntu obutono buleme kutumalamu, buleme kubeera na mwoyo gulinga gwa kipaapaali, tuleme kuba kibuyaga. Katonda yali atuwadde era ayagala eggwanga lino, era olw'okulyagala kwe kulaba ng'akyalina abantu balondamu n'agamba gundi yogera obuulire bano. Kwe kuba nti no tusobola okufuna Abaganda bateekawo leediyo ng'eno nga bali mu mitala w'amayanja ate tebalina wano, basinga mubadde wano ate mwali badde ndowooza muwulira na bubi nnyo okulaba kye tulaba. Ne abaliwo wano tebakiraba, abaminisita abali mu Bulange tebamanyi kino, tebamanyi nti leediyo eno weeri batekojoogererako. Abaganda abali mu Buganda ab'ebitiibwa abaaki tebamanyi leediyo eno, era tebamanyi kye batekusomesa Baganda. Lwaki basirika? Ne basirika lwa bukuusa, lwakwagala katole ka mugoyo. Bamanyi nti bayinza bambi bajjako njenjogere abantu bagaana okunonda ogenda mu paalamenti, njenjogere abantu banyima obwa minisita mu gavumenti. Muyingo yali Mmengo, kati ali mu central government. Njagala mulaba obukuusa obwo. Emmengo yo watereera ebyenjigiriza byawe byatereera n'alyoka agenda aweereza eri. N'olwekyo beeba abantu bwe bapulantinga ne babateeka ewaffe ne batuguumaaza, bwe bamala ebyo se batabiyayimba mu luyimba lwe nti abamu babeera beggamyewo lwankuba akasana olujja n'awoza lekooti basegona abaagamba nti bwe banaatusanga ku Masiro bajja kuyungula amagye gatukubireyo bali luddawa. Era bakayimirira mu lukiiko lwa paalamenti emirundi emeka okusaba lipooti y'Amasiro. Babali mu kifo ekisobola ogisaba mirundi emeka gye bagisibye kitwagala lipooti y'Amasiro efulume. Bamasinfuku banamboozi bacyanjo balinda kujoogerako ng'Amasiro gamaze kusaanawo enkuba emaze gakuba ne gabumbulukuka nga bamaze kusimulamu bakabaka balinda okwogera. Naye olw'okuba nti bamanyi nti ebyo binaakolebwa ate bye bijja okubawa obululu bw'ensanga bagamba nange bagira bagundi bayonoona Amasiro nga naye nga nabo bennyini beetabamu kuba be bakwatira ku mulabe ng'ajja okutusaanyaawo. Bo ne bamuziyiza ne beefuula nti bo bali eri ku lwaffe kale tebaba ku lwaffe. N'olwekyo Abaganda nziramu mbakubira omulanga, muddeemu omutima ogwagala ensi yammwe, muddemu omutima okumanya nti bajjajjammwe baakwatanga amafumu, effumu ne balimuyisa mu kifuba naye yali alwanirira baani. Ntera okugamba abantu kikola ku Lwabiri mu Nnyammeeyi ne mbagamba nti Ssekabaka Mwanga baamuwa wisiki n'eggiraasi y'omusaayi gwe, n'atoola eggiraasi y'omusaayi gwe n'aginywa nga tayagala kutunda nsi ye. Ne Muteesa ne bamugamba ku wisiki n'eggiraasi y'omusaayi gw'onywaki, naye n'akwata eggiraasi y'omusaayi gwe. Bameka Abaganda abayinza okusasula bakabaka abo?
nga bagalamidde kasubi mu kataka akatono akasigalawo nga balwaniridde ensi yaffe ne batagiwa nga baali basobola okubawa ssente ne bagenda e Bungereza nabo ne bafuna ebizimbe bye babeeramu. Mukama wange nga maliriza, Abaganda era tuteekwa okutegeera nti gavumenti ya Buganda yazimba enju eyitibwa Muteesa House e London. Simanyi oba bali e London mugimanyi. Erimu kati embasa ya Rwanda ndowooza oba neya Uganda. Muteesa bwe yadduka wano mu 6 nga bamulumbye mu lubiri, yalinnyako mu nju eyo? Lwaki? Ngati yali yazimbibwa sente za Buganda gavumenti. N'olwekyo kitegeeza nti ng'oli mu buddu n'ekikyo kiba si kikyo, n'obulamu bwo tebuba buba bwa mukamaawo. N'olwekyo ky'olina okukola kulaba ng'okomya obuddu, kuba obuddu bubi. Obuddu buwunyanga mulambo. Tetuteekwa kwegomba, tetuteekwa bwenyumirizamu nti akatubeerebeereko wano tulye ke tulidde. Abaganda ffe bannannyini nsi eno tetusaanye kulya bukunkumuka. N'osanga Abaganda nga bali ku bukunkumuka babulwanira. Nange kati nze bannange bangobye ku bwerosi 5. N'osanga ng'Omuganda asibye n'emitaafu alwanira obwerosi 5. Abakatuliki bayimba akayimba nti mwaleka ebitiibwa, mwaleka ebitiibwa ne mujja, mwaleka ebirungi, mwaleka ebirungi ne mujja, mwabangoberera nzikyabayitanga abaddu n'abayitanga mikwano gyange, nze nabalonda nze ne mbaganza mbayita abalala. Naye mbuuza abantu akayimba ako bakayimbira baani? Abaganda be baleka ebitiibwa ne bagenda mu Bukatuliki, Abaganda be baleka obuyinza ne bagenda mu Bukristaayo, Abaganda be baleka obuyinza bagenda mu Busiraamu. Kati ow'amateeka singa Obukatuliki tebwasanga Muganda wano bwaliyimiriddewo, singa Obukristaayo tebwasangawo Muganda wano bwaliyimiriddewo, bwayisewo buyisi. Lwaki tulowooza nti okuba bakibishopu, okuba babishopu, okuba basheeka kyekikulu okusinga okubeera abakulu b'obusole w'ebika bya Buganda? Kyekikulu okusinga okuba abataka abagundibwa aboogera ku nsonga z'eggwanga? N'olwekyo Katonda ajja tukolimira, ajja tukuba balaayi bwe tuliba nga tumuliddemu olukwe, nga yatuwa ensi eno, natuwa n'okutegeera, natuwa n'okulaba, natuwa n'okumanya, ne tumala nga tumuliddemu naye olukwe. Ajja kutusaanyaawo. Naye bwe tunaasituka ne twanukula ne tutambula nga tulaga gy'atulaze, era ajja tuwa omukulembeze ajja okutuusa mu nsi ensuubize. Ssaabasajja Kabaka wange. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bannange awangaale. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda waliwo ekisobyo ekikoleddwa wano naye kyeffe mu studio temukifaako. Awangaale kwegamba mu luwembadde ŋŋenda okugamba ku njuki omuwandiisi awumbewumbe ate n'ateekawo ebigambo bye neetaaga oba bye twetaaga okuwulira baganda bange. Kankwate akasimu kano, waliwo omulala akubye. Kwata akasimu ako. Ssebo atukubidde oba nnyabo, tusanyusa okuwuliza, atubuulira amannya go nawa gy'osinzidde otukubire. Eno oli ku leediyo y'Abaganda Ababaka. Atukubidde otuwulira. Tufunyeemu obuzibu katono, atukubidde. Kale ddamu obeere Tereza ebyuma ebiri awo. Abalungi abatuwuliriza, tugenda mu maaso n'omulamwa gwattu ogamba nti tutunulire Buganda wakati mu masalambwa, nga twebaza omuwandiisi w'ekibiina ky'abazzukulu ba Buganda International oba
ekibiina ekigatta abazzukulu mu mawanga gonna. Amule ne gavana ne gatuwa ebifa mu kibiina eky'Abannarwanda omubano ekigatta Abannarwanda yonna gye bali oba mu mawanga ge baagala okusufuula East Africa. Omulamwa ne kukugamba tutunulire Buganda wakati mu masalambwa. Waliwo munafa olugumya olukomo.